Wawalina obujuli zo sotu kila no Dream TV Wabani woku wakweze simu Notegeza tujia kukuwa saganya Wea gara tujewo, tujia kubanga tujayo Novo solo kisponsalinga programu enunga Oli ministry wereza Waba company tukwaniriza Tutandike no musumba yokana Katongole saba koko na yinga nibi saba na byo nali sibitegera kulira so nento kechisera olono kwa twabanga kati omusumba sempeba oyo yatuguze omwengo yatundo twanyo omwenge ne tuka ne tuva ne mukala za fe so sempeba mu musanga wa Joshua musumba atolo sempeba kanafuka musumba kanaba kufuka musumba sempeba tumusanga yaliko mu video ya Red Band na kole fujo ebirebyo kazulimba baluyitangani segenda kusipiti ensi ngenda kusipiti na kusipiti chiko mechinana ya kole chiku efuja ojo mubala katuna musumba olwene bisere byo twaino kubera mu video yo tugamba nti kubanga twali twemanyi tutuliba wakulu ruga tisobola kubera mu video ya Red Bantoni so ngatemwagala jibera ngatwagala jibera sempebwa ibala jo walabe je twatulanga Olonge ole chikosi kiryo ki ubochingi demoli ngamwendi ngamwendi muvinga so netunywa sempebwa yo natukuza omwenge bubibu binyo akate kisera ne kituuka sempebwa nenja muno nyatuwe ku I know bujulizi bwa manyi nyo era musumba nze chengamba nti singa fe twafa babula singa te tuli balamu bani abale bwali nabo kuba kubasukati nga bafu kabasumba ba pastor loja loja katongo kayongo bali basajja ba mutawana nyabo tunenja munonya bali basajja ba mutawana machi ndio kati basumba mukama wa mama kati basajja basumba ate katonda abakoze seza muno chinjigiriza nti eroso bolo kubanga aliwo omuntu nga byakola si tibirungi nendo za abantu leme basosolanga na kubafuula beboolereze tubasembezenga mukama abagenda bakolamu omulimu bafuuka obujulizi kati nga bwoli mukola ki so n'olwekyo mukwano gwaffe gwali eyinza okubanga naawe olina embeera gy'olimu oba oli mulasita oba oli mubigurupu ebyo ebyebisiaga oba oli muyaye that's not the end of the end of the road obulamu tebuko mao katonda akyasobola okufuula omuntu ow'omugaso musumba genda maaso sempeba Joshua abaguza omwenge olwatuguzizza omwenge naye yali musajja wa mutawana nga tayagadde ayagala buli kiramu yanywa omwenge omanyi omuzungu naafuukakala nga muzungu nga banywa nabo bamugamba weyongere kubanga ebiseera byobyo bikoze eki biweddeko era mu bantu be twali tunywa nabo sempeba twali tumanyiye bwe tugenda okusooka okuziika wekisooka yali anywa ng'omwenge yaguteekamu obukodyo anywa ku mwenge ng'asobola okunyogoza walagi oyo namunywa nga nyogoga kati yatuuka n'anywa walagirabika ekibumba amalindako baga walagi tanyogoga kituufu anyogoga Mbubo mtuye kamfri, takwa taisi, takwa laji. Yanyo guganga na bata naisi. Yanyo guganga. Batu lima wala jita kwa hata aisi. Sempebo avimanyinyo. Sempebo lina dalo kwa hata. Kwa batu kechisera nebamuwe bala, kaya manager ya controlling abuli chimu. Kati nebamu ziki la dala. Yogere chivumba chi. Chivumba, natu kwa chisera naba anga wala amufumbie chivumba. Nono munanga atandika ati omwenge sempeba yali musini ya kusafu kati bajja bapangisa ku nyumba ze waffe ye lwaki omwero obujuliza anabwewe bapangisa ku nyumba za matanso okunywa wala nyo mwamingiza ebigulu tumuyingiza omwenge bwayingira omwenge agunywa bubi nnyo twagendanga ne kusomero lyabwe kusomero lyabwe nende ku ayononese abaddekawo abavubuka balera bayingiza abamu bafana dowe fujjo n'enjaga bafa olufujjo n'enjaga so enjaga ngeringa njaga naye mukama najja lwali lunaku lumu kuba nali njagala kubeera muyimbi olwo nno ate n'okuyimba
twagendanga buli mulasta ayimba ewaki wawo mukaguni kakiwawo mwena nyiranga enjaga nampita kuba malaya awo bonanga baganti salongo ngabammanyi bonnaabo bonna nayinanga omuwala gwe nayambukanga naye nga ngenda okunywa enjaga kaakati batuka ekiseera ne bammanyiira nga bakimanyi nti sibagula tejja n'owange ne tunywa enjaga ne tumala ne tukola ki ne tuoyo ye erudde agwanywanga naye enjaga bannange oba kati ali mu nsi zaawa munoonye omubuulira enjiri alo namubuulirako emabega eyo enjiri namubuulirako emabega eyo enjiri abewakiwa bakugamba saalongo saalongo so kakati ekiseera kituuka nali njagala nnyo okuyimba kati ndoota ekirooto ekiro nga neebasa nga ndaba waliwo omuntu anjigiriza okuyimba ku lusozi saidi zeeyo mu kizungu temakindi eyo ye mu kizungu eyo waalingayo olusozi kati ngendayo tandika nkeera kumakya ne mu kizungu kuba nali nkomaawo nga ku kkooti awo nga bweweyongera simanyi nnyo nnyo munda eyo kane ntandika nenkeera kumakya nentambula zekka ne muvinga neneeyongerayo ne mbaako ewantu we natuula emanyi eyo wabeerayo nnyo abazungu kati bwe mba nga ntudde ne wabeerawo omusajja eyajja bamuyita Pasta Peter Bitani Peter Seguya akati ansanga ntudde awo nangamba musajja awo nno vaawo kubanga bakama bange bwe banaayita wano ne bakulaba bajja kunyombesa manyi bati abantu abaddugavu okuba babba wano vaawo ndinagaduredi gange kyenva mubuuza ssebo munaye mbadde nnoonya gye bakolera amaloboozi enseeno nangamba amaloboozi mpulira bayimbire eyo ngeri omuntu omulokole tayagala mbyenyigiremu nanti baba bayimbire eyo kyafa ngamba naye musajja sooko jje lwaki tolokoka katonda kyeyali yampa kimu yali yampa okuwuliriza nensirikirira nambuulira enjiri nambuulira ku lubereberye kiki ekyaliwo adamu kuba nalisifunanga kakisa kuwulira bigambo ebifaanana bwebi kaakati wajja nankwatira ambuulira obulamu obutagwawo kaakati ekigambo ekyo kubanga nalinga ntambulanga ngamba oba ngenda kufaddi oba nze nfaddi nfeewo kaakati bwankoonako nambuulira obulamu obutagwawo kyansensera nnyo nenkyagala nnyo mazima ddala bwe yakyogera nalabira ddala nga nga njoleseddwa nalabira ddala nga nsisinkanye malayika yennyini gye nali simanyi nga nakuba obufaananyi essaawa eyo yonna obwongo bwange wetotaddekayatayimuwanjaga nali sinaba kuteekako wali olisoba nali nkyali soba kaakati bwambuulira nangamba nti naye ndaba wandirokose kati mutima gwanye ngamba naye omusajja ono wadde ebyaŋŋambye lwaki mukaluubiriza kanzikirize nanjatuza naye nti gamba ayi yesu okuva naleero mpulidde ekigambo nga yakutabbira amangu ago sazeewo n'omutima gwange era njatula n'akamwa kange ndokose munnange nga njatula bwe njatula obwongo bwange okumanya katonda yankyalira ne bukyuka eyagenze n'agayimbayimba nentandika okufuna ennyimba empya nga nnyimba ku malayika wa katonda nsisinkanye kaakati nangamba naye musajja wa katonda olwonaatandisa okumira musajja wa katonda bayimbire eyo naye ndaba ebyo tebijja kukasa nze ndi wano nkolera bazungu naye singa lwanga olwo yali asabira yali tanaba kugulawo kyaki ngaasabira harvest kanisa eryawo nga wasabira wamusumba Fred so kati ngangamba nti era ndi mubiseera ebyokubeera nga ntandika obuweereza ejangu tuweereze mukama era bonaaba ofunye akadde jangu nkutwaleko ewange olabeyo tufuuke bawamu enviiri zo teyazinyegako enviiri nga kweziri teyazinyega kaakati
nemfuna olunaku nangamba nzije antwale uwe ndabeyo kakati mbiseera byennyini abazungu abo bali bayina omuntu gwe beetaaga abakolere omulimu gwe yali abeetaaza kukuma poloti bayina poloti akati atuuka ngamba naye ona mpaka mbange beetaaga omukozi singa ate obadde nga oli mu mbeera ey'abantu olwo najiira ku nfiri enfiri ezo neziba nga teziriiko andikuwadde omulimu andikuwadde omulimu notandika okola kuba ffe tetwakola twalinga tetukola tubeerawo tulinda kimu kunywa njaga ki so obulamu obufaanana bwe butyo kakati olwo neŋŋenda neŋŋendayo nantwale ewuwe nendabayo nandaga mukyala we nebanjagala nnyo nebanyaniriza olwo nempale zitambulira eno njukira nayina ekinu ekyali kya chekiti olwo bawizo ebinu ebyo omulembe gwa ebinu webyajiranga anti olwo omuntu yenna okubeera owakabiba balansi ateekwa okubaayo nga bwomanyi musumba obuvubuka muntu avubuka bintu bimu malala bintu ebijjudde omu akati awanjigiriza ngamba naye nempale ginyweze mukiwato musajja wato naye nja kufunirayo omusibe mpale nywere bulungi nnyo gisibe obeere omusajja wobuti obuvunaanyizibwa kakati tutuuka kukusa nali njagala enviri nali njagala enviri era omusajja ono teryabeera nazatazaanawulira nga azikolako nangamba naye nemuga nti ono omusajja nasaaga mubintuyonna byaŋŋambye nja kukkiriza naye kikwatagana nenviri nange basanga ne baŋŋambe ebyebazibaamu daimoni ki neŋŋamba nti asaaga naye katonda yeewunyisa bwe tugenda mu saaluuni agamba jamuperekeroano nomumale okusala enviri kwolwo wayisewo akabanga kabanga ngaki nalinga wiiki alinga wiiki akati agamba jatugende wano kamale okusala ku nviri kati bwe twatuuka nakozesa ekigambo wenyininyini nga tuli owasala enviri naga oba basookegwe mu masekati awo sali na kigambo kigamba nti oba kiki kuba nange simanyi naye nawulira kintwala butwazi ku ntebe ŋŋenda okwejukiriza bwe nti ngenviri sikyayi dredi yonna empanvu dredi etwala emyaka n'emyaka okukula ng'omusajja agisaliddeko mu lunaku lumu kinyozi teyagamba nti lwaki ono lasita enviiri z'emikuba gye tugijjirako ki teyakifaako naye yalwana ekijukira kyeyagamba baga nti oba tugenda zitandikira wa okubeera nga zivaako so omusajja n'asalako enviiri kati gwe mmala okusalako enviiri nzirayo mu bayaaye kubanga nali nkyali mu bayaaye ha ne banjiwako olwali bananga awenze awenze avudde ku mulamwa ani akulimbye limbye neŋa naye kaŋŋume obulamu bwange zamanyi gye ndaga olwo nno kubanga ebigambo by'enjiri byali binyingidde nga nina kyenengedde
all day you're just like it's like I can't wait to get somewhere and get those things off. And I tell you, it's interesting to me because the older I've gotten, the less willing I am to wear anything that's uncomfortable. Now, I think there's a correlation. The older, the more you mature in God, the less willing you are to keep doing things that make you uncomfortable in the spirit because you know it's just not worth it. Come on, give God praise. Kali oteko kubanga oshirise maso ga mukama.